D E C I N C H C A L. Just a minute. Yes, it is the final channel, Zanello, alongside SPV Graphics. What do you want now on a system? Madam, I tell you, no, yes, them call me Henry Val, fresh at the freshest Twitter out of California. On mobile. It is the final channel, Zanello, alongside SPV Graphics. Presidential advisor over advaso. Yazemu. Baby, no, you never gambi, you've been to your quay with Amagazi. Oh, Michelle, no, you could TV him on a spelling into. Katu wanuoloka interview, simanyani ya badamu interviewinga, elata ageza kukula gambu no, tate gira bulonji nyochi ntuchin. Anyway, kamukue. Oh, sorry, just a minute. Presidential, it's P-R-E-C-I-D-E-N-C. A L presidential. It's A D V advisor. A D V I S O R. Murutalo. Mijimba yawa? Yes. Mbade sishimanyi, neze mwami wange mbena na ye. Mbena na ye. Mbena na ye. Mbena ni mwami seruka. Simanyi ya neacho ogeda. Oronga terunagwa waliwate anti rususu omanyiba no balususu mulimu mama rususu anti rususu senga rususu kojja rususu boyfriend rususu kati anti rususu yasumulu do mudumu nagamba bebe kulu kusasira mu blockinga nyo abantu ababagalo gendo okulaba president atenga bakoledde NRM ndoza mulide kati nzude nsonga lwaki abantu bonna abesiga ebizigo bya anti rususu bamaliriza wa yero mchala wa NRM. Omulamu bunyuma Uganda bili abili eja tutwala supidi tusabe Katonda guno omwaka twagamba a happy new year but there is not anything yet to be happy about in 2020. Sina chiraba kale tusobola okulonda yebi munaye kijetwa ingira 2020 nga twesunga lero chiwende biri abiri ne tutandika no take out slang 2020 ne president aka 2020 ngatumanyi 2020 egenda kubera ogumu ku myaka ejenja ulaba ne bagamba nawe decade bichi 21st century 2020 ingetabusi na ye 2020 engeri supidi jetuvugamu siye ya bulijjo. Andi rususu uno nga asumulula. Okera ku bantu b'NRM. Abeeyita sa b'NRM, mbula abeeyita b'NRM. Naye nga mugirinyira wali ku State Square. Ku State Square wa mugirinyira. Balamu. Nawe katali nkusasira. Nyabo presidential advisor. President yavuddeyo n'ayogera n'agamba nti mu Kampala bavuka bakoze bulungi. Kituufu bakoze bulungi. Nene NRM, chenja kala ukubayo, okutangaza ba NRM, guli member wa NRM yenna. Wali ya bantu batera o NRM mubili. Tutadeyo mubili gwaffe, ne tuteka mune senti. Neva ambi mwe, abali njira emoroka NRM kuste square, bala mune kusafira. Mukoze chinene nyonyo njira president Museveni ya gamba, echibina chinina kawukumi. Aba mkuba kawukumi. Mtandi soba minya, mtandi kide kumoza vidi, kusasila ne balamu. Nyabo kasa yini kusasila. Ama nyaga gama mfita anti rususu. Najia mwofisi yero manjibulu unji. Manya na kukubila, na kueleza message za WhatsApp. Kusimu yo. Wajia mwofisi yangi. Ngogendo kolo kwa njula ndoza kwa liku kule merede. Nojia mwofisi yangi, wena mkwano kwa yeguwa gamba, nisaka kula kumi anti rususu mandi, mkoze ntio kumula vangata lalika. No nakuyamba nakwe namba yange esimu teyakalubirira. Nojja n'ondaba
nesante zange nesitola nezikuwa nekumukolongo netujia wampita nagia netubo nabonereyo okufa obufi naye nyabo bwagenda mu kifo ekyo wagamba nakula bakulungi nyira bukiriko ababuyina bajabuche yalinga ku Facebook wagamba president ya munisenge yampadde kifo kino ngenda kikozesa bulungi nnyo era nyamba abantu abayina ekibiina mwena mwena abayina ebibiina mujje ngenda bayamba mubatuse mulabe omukulembeze nyabo okata imikisa nakuweleza message simu yonji ina era gye wakozesa ng'ojja okundaba nakuweleza message ku WhatsApp nenkuweleza ekibiina kyange kya Andrews Development Association bye kikoze byonna ne ku TV byozoolaba nenkuwandikira n'olukoloddoli lw'ebbaluwa nasooka nenkuweleza nga message nga tonziramu nga tonziramu nenkuwandikira n'olukoloddoli lw'ebbaluwa ku WhatsApp gyo n'otonziramu nenkubira manager wo Amina Kabina nemugamba Amina mbadde nsaba kulaba ku mukulu Amina n'angamba linda muko nenziramu nemukubira n'angamba linda mu olwaddamu n'angamba President bisawe yatambuye tugenze kutambula butuna malizo kutambula tuwe mu kiti namba nemba wa wiki negwa ko nekubira Amina mbanyo nyola ka huku migo muina mu kibina kyenye ale kusasira ni balamu kusasira manager wo yangamba tulinde ko tumaze tuvo kutambula president yagenze kutambula ojja tulaba nengumikiza wiki namba nenzira mune kuba kusimu ya manager wo Amina wena jikuba kwa mchalo ya ngamba nga mvudde kutambula na ngamba mkuru yako miyeo na yo genda kumulaba mpamu edha chika tanu njogereko na awi nemu edha chika tanu demu wakubia te yanku vila kwa yada mwaku kwenda huyo mtu akabalo za jenifa full figure wabado gambachi choka kusimia Amina Kabina sa kubila kwa jenifa na kubila ani Amina Kabina nga nita azakata yinifasila kakati nebuza kansoke mbatangaze munyabo kata yinsasira kubala ndio kati sendeze yenzagala wadebaga nti bwoboga bisiza kono bible bwegamba jota manya agenda kumanyolwo enkweze mwina neka huku migo mwina buli jet bina chenyale mu bulamanti bonda bonda babe kwekere ndeze sigala kubye kwekere mujje mukuru wane wange mmanyiwo kata yinsasira wanda ganti sina kulaba toyagala kumanya omuyekera w'ekibiina kyenyali mu nambemo yo yalemesa omuntu ayina abantu nze nina abantu nendaga muntu za bwenziina nina ekibiina ekisukka mu bantu 15 nina endaga muntu zaabwe kubanga buli kasitoma wange ngulako ekizigo mukuyega era bakimanyi bulungi nendaga muntu bazimba gwe nkuyega najja nakkiriza ekibiina kyange nakiyingira aba kiyingidde maama gw'okoledde kyeggwanga nabo kasa yikusasira gwankuba enkokola bwobanga ddala oli wa kibiina kyenale mu kyonkuba enkokola bwobanga tosobola kunzikiriza kusisinkana n'okuba nakulaga njaga kusisinkana president Museveni nzija mu ofiisi yo ontwale n'ogaana okundaba n'ogaana n'okukwata essimu yange kiki kyokoledde mama eggwanga kyembadde njagala okumanya kuba nze amagoba gange gefuna amatono nnyo ate ndi mwavu nnyo naye baavu bannange mbaddiza amasomero nga zimbi okimanyi bulungi nali kusindikira amakanisa nga bazimbidde ne maama n'abakooba akimanyi wa disitulikiti y'emiti yana amanyi byenkozeeyo okusinga n'abantu abeesimbyewo mbasingira ddala era n'abantu bange bennina bampirako obujulizi nyabo gwe nyabo pulezidenti adivayiza wakako wajja n'olyokuyimirira ku kamera obutasiwala obubali n'ogamba ensala zino seno gye sene nyingi nnyo n'otandika oziraga abantu sente z'abantu w'omusolo bannange zina kakati jesente woman Amina Balage je gomale baba mama bakulijja mwali tukubira mama abantu ba wansi ng'omuntu wa wansi asobola okusaba omuntu nga ddala ekimufukamiza ku ttaka asaba nkumbi muli eyo nyabo Amina osaba bululu kata yinkusasira waleese omuntu asaba bululu mu makindi mwensula nyabo mu makindi asaba bululu ajja afukamirira abantu mbwe asaba bululu we mulemesezanze ne munkuba enkokola owa enyere munnamu abalete abakungira abantu abayitirivu abakuyegedde ekibiina kyaffe akiyiriddewo omubiri kubanza ekibiina ekyo kindi mu musaayi nnyabo mwe nazaalibwa okitegeera tetuvaayo kwemulisa okitegeera naye asobodde okukola akatono ke nnina nekaddiza abantu bange okitegeera woobiirawo n'onkuba enkokola n'onnemesa okusisinkana kubanga wakitegeera nti njagala kulaba mukulembeze n'onkuba enkokola oyambye ki abantu kyenjagala oveeyo otangaza abantu bagaira n'enziri yamasomero nina ebibiina by'abavubuka batusimbewo bantwale enamba ole naawe oyite ababa ng'olina endaga muntu zaabwe mu ngalo kyokitegeera nnyabo bakutwala enamba ole kuba gwe kyekisaabwe kinene kyosaana oyite abantu bo otubulira otunnyonnyola biki byokoze nnyabo byokoledde abantu otugambe ti nina abavubuka engo mitwalo bwegiti
nina bakadde mitwalo wejiti mba wadde obamba wadde mbizo mba wadde bichi babirunda nina abalema kubanze lyala nimbiga nabiga ba wabira ba mbiga binne banga oyina abana nti babo bonanna bawe emirimu twaba stress twala ni baba training kati bakola bali mugongo go nyabo bayo bitulage nyabo kata yimfasira okitegeera bayo bitulage tetugenda kusirikia kawuku ngombe wetubana kugenda kwe kubengo kola fabe nyali mu kinna twe kubengo kola tugenda kuva tubani ke bakawuku mimwe ate simu mweka buli mtu yana ngana tuka mofisi yo no nkube nko kola mtandika okungamba kati linda ko ate ko mwenja mwenna ngenda kubanika kubanga mwenna abamu era mwesindiye wo ko abamu mwenna je mwesindiye wo ne mwenna ndaba munda ba naba te sindiye wo mwenna ngenda bogera ko sebo mwami balamu balamu nakubire simu no kizo kunda ba era buwanda bane kunyunya nti njaga kusinka na president munyunyo le bintu bya abantu bya bantu ma tewampa wadde dakika 5 kunyunyola bintu ebyo no kunyonyola abantu mbalina benkana wa era ekibiina kiri kitya tewanyonyo tewanzikiriza wangamba kampuni namba ya ABC wa Jenosali Msale yajja okuyamba omanyi yagenda okuyamba n'okwata namba gisimanyi oba ya alishupuli oba ya ABC n'ogiye kubira alo n'okitaka kulawudya omukyalo n'onjagala omusinkana omusinkana nyise jeno yeetaaga okulaba jeno ne nkugamba simbadde sagala kulaba jeno njaga kusinkana president abantu bebantuma mbimugambe mbimulagana mbimulagana bichi byenkoze mbimunyonyole mwami bala muwangamba kakati ono kakutwale wa president nzijukira bulungi akutwale wa Jenosali Msale nzijukira bulungi olunaku olwo linasooka yaddala okujyewo yali birthday ya Jenosali nongamba kakati ekyo bwogenda oyo omulabe mukubire bwe nafuluma mu ofisi yo netandika okubira omwami yali ankwatana ngamba kakati yo jeno ali mu birthday ye tulindemu nembalindamu newayite ennaku nembakubira nemukubira omwami namba gye wampa nakati njirina nemukubira nangamba yagenza aluwa nindemu era neninda nenzamu nemukubira nga takyankwata yegwe balamu enkwe ne kawukumi gwoyina n'omutima omubi obuntu abantu bogenda osomba bogenda otwala olaba watwala simanyi yalusi mabere simanyi biki biki atalina munnayuganda talina weni alemu nogezaako okundaga nti nze ate weni alemu muno gwokuba enkokola kati olwo toli muyekera wa kibiina oli muyekera wa kibiina nze babuye basi mugirinyira ku sawa ya kwini gwe neekusasira ngenda kubayo mukenda kunyonyola buli kika kya muntu kawukumi weni alemu ayononedde eni alemu obululu kubanga abantu abalala besimbye wo batali bavubuka tetumanyi bugenda kubeera butya nga muli mukola ebintu ebifaanana bwetyo bwe tuba obanga okuba enkokola omuntu gw'omanyi nti weni alemu n'ebintu byakoze abiraba gw'okoze ki balamu balamu otukoledde ki kiki okoze kyosobola okuvaayo n'otugamba nti ozimbye essomero liri wali lyabwerero lizimbidde abantu obazimbidde obazimbidde toilets nga nze lyenkoze ogenze obazimbidde toilets obazimbidde amakanisa ababodaboda obayambye abavubuka obayambye abawala obayambye abaana abato obayambye abakadde obayambye balamu vaayo bitulage n'abalema vaayo bitulage otugambe ebyo bikoze era kati olwokuba nze enkoze ebyo oyo mukyala tetumwetaaga mu kibiina kyaffe bwe mbadde munneetaaga nga bbalamu ez'enkokola zonkuba nkivaamu nga mmaze kkulabisa nabbalabisa ate ngenda kulabisa bangi nnyo siibe mmwe mwekka buli kisi gwe natuuka mu ofisi yo ng'oli weni alemu nondaga nti tojja kuntwala wamukulembezi ate ng'ensonga yange tewasobola nakugitegeera ngenda kubalabisa kyemuba mumanya oyo Andy Lususu kati waliwo story endala ya mwana muwala Zahara Toto. Zahara Toto yatadde ebifaananyi naye ng'alabika ng'ali ttumbo ne tugamba yi bano bakawuka nadi nabawa story eno 2 weeks ago naye omuyaayo ono omuzungu alabika mupisi mulungi wulaba ebifaananyi mulinga omuli ekintu mulimuko waliwo kayimba bakayitanga Maama Kalimunda Zahara Toto ono yandiba ng'ali Maama Kalimunda kubanga omusajja ono bawaggwanga ki kale katumuyite muzungu muzungu kyeruppe seba apise ninga obufaananyi bwanyumye omwana amuwala ya moving on byonna byonna ebyaliwo yeegayirira ne kiggwa ne kigaana sebo n'oli mafene naye yayolekera naye ye tannatulaga gwe yazaawo okuggyako buno obufaananyi obuvuddeyo nga bubulaga nti Zahara Toto obulamu bumunyumira bumunyumirira nno ddala era ndowooza ye kiri very okay teyejjusa na olunaku lwalumu kumukyawa simanyi gwe kyolowooza ku story zino zombi ngenda tandika okubeera nga nkola stories bbiribbiri kuba mwagambye 10 minutes mpanvu nnyo ku story emu tulandaga nnyo so ngenda kubeera nga kati mpeyalinga stories
biri biri zifuke 10 minutes mulabezo dainga nkoze story biri biri doza chija kuba echo chikola ne nkusaba anti wemba nkoze ka story kange ka video konaka intade yo bambi kalabe olwenso nga netaga wachitayimweyo wachitayimu njetaga baso olo kutuna bagambo musabjone bintu byakola je bikola chi je biri katumuwawadi okuweze obuweze mitwale 10 techimala kubera anti ofuna awadi nedda chovola babamba zifuna kabawezeze mitwale 15 amune bazifuna nga bakaweza 10 amune bazifuna ku 10 na gumu babala watch time eri nti mumaze banga chinga mulaba YouTube eline bintu byebala kati bangambye akakodi yako na konka kozese mberenga nsobola okubera nga nkola ke bintu ebiwanvu mu birabe ne ngamboke kandandikire kudachika 10 omuna azimanyira nga tudda kwa 2 omuzimanyira nga tudda kwa 3 paka tunatuka kusawa nayenga kino kyo munyambe mubenga mulaba kankwe ka video kan. Yes, it is the final channel, Zanello alongside SPV Graphics. What do you want now on a system, madam, I tell you. No, yes, them call me Henry Val, fresh at the freshest Twitter, outer California, on my Bay Area, which is since it is. Tu agalo baga, man, te move back to the final channel. Yere tebe nyuma, maulida aganyuma, you know, news updates about our celebrities mu Uganda and all over the world. Baru anye, bewa siza, wakoze batia nyimba mpya. Biona celebrity jazz yenaina ino musama ku the final channel. Chali wange Zanello, big ups on yourself man. Chokola chamanyi nyera bobanga. Olio ngato na subscribing ku the final channel ku YouTube. Gendo kone ku subscription button. Oteko neka notification button na kalinga akade. Kwa kone kompola mpola. Yes! Them call me Henry Val Fresh at the Fresh Straight out of California. Wanu watusinzi lila. Netulaba, tewa kolo timbe netulaba the final channel. Yes, Zanello alongside SPV Graphics. Peace. Gowe na ya galo kulabi kila kuda final channel. Ka video ko okansi indi kilango. Genda wali ku Facebook. Ononya we chigambo da final channel. Da final channel eri DH. Not THE. Eri DA. E chigambo final muluzungu. Ne channel muluzungu 256. Ogendeko ojeke number ya Airtel. Oba wa read 0705-8807. Esembi ayo 2. Waliye mabego jaku nonya we number wakati ku Facebook. Munga mbana yu ajo jisoma muma banga mabanga. Njagala gwe ogendo kunsindikira ka video ko ngadalo okoze consent ndino ka video ko kagende ku final channel okitegera so sagala chimekinga simpa ate mbanjagala ti omuntu wansindikira ka video ke nange nka valuinge manyo mti omuntu ono yakaje ku Facebook okitegeza yakoze an extra effort okunonya so wakawo mbanja mutekayo abamu basindika ne bamala ngamba nero ngaze tontekayo of course wo sindikira waberawo obwaze before. So, ntera nyo genda mu order. Saga la kubuki, ila manyagundi ya sindise before, wengendo kuteka kuno. Atemba teka ko story, satu kunya. Osoro yobanga tiwera bie kweno, wera bakwe dako, watu wera bie kweyo, nora bakwe dako. So, wenteka ko video satu, ngoliko muntu wa munga wonzi jako, wabanya chisi nzira wabunjiba video wabuliwo. Esawa ino nao video ndo uzangabu satu. Hii, na hii rate chigana kusindika kako, kubato inzo sindika ngabuwe za abili, na hii sindika ka video nketaga, owishinge ku bantu bo ndabye nga bu video musinga gamba bantu subscribe kirungi nchagala naye njagala nya to tumirene ku bantu bo njagala ko tumire ko kone ku bantu bo mbira ku bantu bo mbabili basatu ogamba bantu ba subscribing tokola because ka video gambe subscribe to the final channel echo nchisaba bulijjo mu interviews zino zenkola bam stories zenkola so kati gwemba nkwagala ko kugamba nze gundi Zanello naye abamu sebo bampita Zanello Omanjo gira mungu omu walabu Siman kuwa kwa mtu wakuitila Zanello na yende zekateka yon manya bambi bwate weya ulide na angira siri mwogezi mulonji nyo evi gambe mubi mbuka vukako na yenga mbeba za okunja galira yonga bwendi tumirako Proskovia UK Sharifa Nancha Sweden ya Uwoli Angel Jordan Nisha Nasari Jordan Shaibe DJ Famous Freedom Victoria Ani ya umulala Naomi Grace Ani umulala waliwe ya madambu zizanti passport bagenda kuziwe miezi nazi venga ziguwako sima nyinyo vya passport na ye update jeni naonti bayo ngede ye banga eita naba kugerekebwa so tezina vera ko time limit okubeda nga bakyusa passport tude kuza East Africa tuchali ku passport zine zabulijo
mujja kongera okunonya ako ne bya passport sibitegera nabagamba ntye nnyonyi kitegeze bya passport onyizo okunonyeza passport nga tojiraba hiye yange teriyo ninanda ka muntu. It is the final channel. Zanella said SPV Graphics. I'm out.